GTV for Unity and Development. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا عليك توكلنا وإليك أدبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا رد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبرب يفهموا إننا برون جيب اليوم جوسين زيرو تلابيرا مكيرزا تنزل ميرا باني ديزي كروتيمي رنوغا قدي أكاونغا ونقرورو عليرو مبروغرام يا دعوة mukanyomere ebirungi by'obusiraamu, program ya dawa akanyomero ebirungi by'obusiraamu. Mukirize mbayozeyoze mwenna okumalako eggandaalo lya Eid al Adhiya. Yozeyoze buli omu eyayita mu nnaku ekkumi nga ddala tezaakusala. Buli omu kye wakoleramu nga kyekyo Allah subhanahu wataala kyatwetaaza. Abaakoleramu ibada ez'enjawulo, abaasiiba, abaasaddaaka, abaaganda bafe abaagenda mu hijja, abango olwaleero bali mu kukomawo, baatandise okukomawo, abamu baakomyewo, abalala bakyakomawo, bakyali mu kkubo, bali mu kudda, abaasala iidi, abaasala ebisolo, bannaye buli omu mulimu gwe yakola. Tusaba Allah subhanahu wataala akkirize ibada zaffe ffenna era azitusanze ku yaumul qiyama ng'atusasulamu empeerezo zennyini ze yatusuubiza, ate nga Allah tukimanyi ye tayawukana ku ndagaano. Tusaba akkirize emirimu gyaffe ffenna, ne tumusaba atusonyiwe kuba tuli batonde, tetusobola kubeera nti nno tuli perfect kikumi ku kikumi, wabula ebiba bitusobyeko nga tebitambudde bulungi. Tusaba Allah subhanahu wataala atusonyiwe. Mbayozaayoza okumalako eggandaalo lya Eid al Adhiha. Mukkirize man sana alaikum ma'rufa fakafi'uhu, yenna abeera akukoledde ekirungi mwana wattu omwebaza. Mukkirize ku luno twale omukisa guno, twebazeeko ku gavumenti ya Uganda, nebaze gavumenti ya Uganda, yatukola bulungi. Tukimanyi bulungi Eid yaliwo ku lunaku lw'okusatu olwa wiiki ewedde, naye yatuwa ennaku ssatu nga zonna public holiday. Yatuwa olwokusatu, olwokuna n'olwokutaano, ne bazimyusa nga zaali public holiday. Ekyasobozesa baganda baffe naddala abakozi ba gavumenti okweyagalira mu nnaku zaabwe eza Eid. Ne basala, ne balambula ku bantu baabwe, ne bayunga Oluganda nga lwe tubaddeko, kubanga bayinawo ko holiday ey'ennaku essatu. Ekyo tukibeebaza bakama baffe abatukulembera, mwebale ekyo tulowoozaako mu mbeera eyo. Tusaba nno kireme kukoma kwolwo, kigenderere ddala kuba tubadde neffe kitumenya. Omusiraamu tulina baganda baffe bangi abali mu bitongole bya gavumenti, abalimu abakola emirimu mu bitongole eby'enjawulo nga bya gavumenti, naye bwe batabawakka holiday tulwawo naffe obbalaba. Naye ku luno twafunye omukisa, twabalabyeko. Gagamba abatuwadde tuddayo ku mulimu, tuddayo ku mmande, tujja kuddayo ku mmande, n'asobola okulambula ku baganda be, n'alyako ne famire ye yidi. Ekyo mulabanga ekintu ekirelaiti naye kinene ky'amaanyi nnyo. Muto okubeerako awo olunaku lumu bbiri, n'abeerako n'abaana be, n'abeerako mu baganda be, n'agendako ko mu kyalo, n'abeerako ng'ali free, talina stress ya mirimu, n'abeerako mu faamu ye kubanga lunaku lwa Eid. Tubeebaziza nnyo. Nganze Hamza Murushidi Busuulwa kyansanyusa era ne nkisiima. Tusaba kigenderere ddala mu maaso biaunillahi ta'ala.
Amanya Hamza Murushidi Busuru, President Chigoroba Matari Group Limited, ate nze mba nyingideo kusawe eno, okubanga nze nawe tubako chetwejukanya. Ne wankubadde nti mbeera wano, ne hate mwana watu nange mba nejukanya. Kubanga, mubamu nange byemba simanyi, oluvannyuma lw'okubisoma, nembye jukanya, ane nembye daletira. Theni, awe njini mumu abalabi, nina abube mfunamu, abaddamu ne bakubira kasimu, abaddamu na gaseka nsaba tusisinkaneko wano. Hadithi eno wajinyinyo ndewoti, ne aye no wabaddego wajitegeddewoti, na ina aye nine tegere indala jenjitegeramu. Ne musisinkana ne mukola kyetuyita omuraja, muluzungu kyebayita discussion. Mwana watu no kituyambyeko nnyo okulaba nti tweyongera mu maaso ne daawa eno. Daawa eno buli abeera ku muzindaalo oba buli akwata omuzindaalo abaako ensobi z'akola. Tusobola kubeera wano ssaawa nnamba n'olowooza nti ogenda kwogera ebigambo mu ssaawa ennamba nga temuli nsobi kizibu. Naye ensobi ezo zivaawo zitya era zikendeera zitya? Zikendeera naawe omulabi. Zikendeera naawe omuwalimu wange, muganda wange, omuwalimu seeka munnange, ali eyo n'agamba, wano kiki, wano nga wayogedde bw'oti, lwaki wayogedde bw'oti? Tanti nayogedde bwe nti wenta, seeka wano wali, wano kino kye kibadde kisinga ku kino. Ne mubeera nti nno mweyongera okunaakakya n'okwewa amagezi. Bannabalabi baffe tumaniriza nnyo ku mukutu guno gaggadde ogwa GTV. TV ebutikidde ensi yonna kuba mu butuufu amutukola kati bulungi. Genda okuyita gye tutambulira nga ddala kwemuli ng'era ddala mu followinga. Nine muganda wange Rashid Kiwanuka ku kamera okulanga programu ekutuukako bulungi ate Hajjat to be kuluno yasigadde. Twasigadde naye mututeekeko mu dduwa insha Allahu ta'ala mu mwaka ogujja tuleme kusigala. Timu nga we nakyogera wano twala hijja ejja insha Allahu ta'ala salla tuwa amaanyi n'obusobozi hijja ejja tugibaweereze live ku GTV nze nga Rashid Kiwanuka ali ku kamera Maka Hadia Muhammad nga ali wali naye ne ka laputopu ke wabe ayagala nnyo laputopu wabeera nnyo ne laputopu obwo ne Seeka Umaru bonna abo Musa Samu nga bali awo mu laputopu nga batetenkanya buli kimu mubeerenga mukiraba live kisoboka. So bakama baffe bakirowoozeeko mikolo ng'egyo tukikolenga live nga tuli e Makka insha Allahu ta'ala. GTV eyo ngerobutikirira ddala ne mu Makka mwennyini beewuunye bagamba ati mukutu kigunu nti ye GTV insha Allahu ta'ala. So Hajjat oyo waali nnyo Hajjat Hadia Muhammad Hajjat to be okulabanga programu ekutuukako bulungi biaunillahi ta'ala. Ate nange Hamza Murushid Busuulwa n'obeera ngu nnengera wano ngira we tuli wano fenna naawe omulabi waffe okulaba ati nno programu etambulira ddala bulungi. Olwaleero nno ekirungi kye tuleese nga we tukomekereza omwaka ogw'obusiraamu, tukomekereza omwaka gwa busiraamu, tuyingidde tunaatera okugumalako, tundoza tegukyabulako wiki singa bbiri obe mu kitundu tumalirize lukumbi na anamwena. Kati we tuba tumalako omwaka gwa lukumbi na anamwena nga tuyingira lukumbi na anamwetaano nagezo okubala abalamu nga kino ekirungi kye tulina okutunuulira mu programu zinga 2-3 ate nakyo omusiraamu ali eyo kimusobozese okweteekateeka n'okumanya butya bw'ayina okukolamu obusiraamu bwe. Kirungi eky'olwaleero kitwagala okulabako biidhinillahi ta'ala mujjukire tubeera mu mahasinul islam ebirungi ebiri mu busiraamu tujja tutunuulirayo kimu ne tukigenda deep tugezaako kigaziya. Twamaliriza okuyunga Oluganda ababadde batufollowinga mwenna mfunye messages sizifunangako okuyunga Oluganda
Allah akbar. Na ye utu families zonna zili families tuli zonna zili mu buzibu. Seeka fe waffe bali bati seeka yafuse seeka. Na ye ala kulli hal ensibu eti oyina okutambula kyovula usilamu butukubiriza kuyunga. Biteekwa okubeerawo. Kakati gwa bitegeddegezaako okuyunganga wetwaze tukula bapaka wetwakukomekereza insha Allahu ta'ala. Al-Islam kyetwagala okutunulirako, al-Islam nadhama al-mawsim fil ibadat. Obusiraamu bwateekateeka, nadhama al-mawsim bwateekateeka seasons mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Okusinza Allah tumusinza laila wa nahara. Kiro na misana tuba tusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Era ono tunulira kyebaita al-ibada, okusinza kyeki. Abamanyi bwe bali batunyonyola kyebaita okusinza. Okusinza kyeki mu lulimi oluwarabu oba kyeki mu busiraamu. Senga tudda mu busiraamu tuba tutegeeza ky'okusinza. Kubanga wano tugambye nti al-Islam obusiraamu nadhama al-mawsim bwateekateeka seasons oba bwatuteerawo seasons fil ibadat mukusinza Allah mukusinza. Naye fa abasiraamu tusinzani tusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati seasoni mukusinza lyajja kwebuuza abaffe okusinza Allah nako kuliko seasoni. Ate nga tulaba Allah inawa agamba wa minan nas may ya'budu Allah ala harf. Mu bantu mulimu abasinza Allah nga babasinza seasoni. Kati murushidi biki byayogera Allah agambye mu bantu mulimu abasinza Allah nga bamusinza seasoni. Tieno seasoni weggwa nga besuulirayo nga tebaddamu kubeerako te kyebakola wadde paka mulimu aliwo mwalimu omu Allah agira amutukuumira yali annyonnyolako agamba almost buli nsi eyina ibaada gye yafuula nti yeyenkizo mu nsi eyo, naye ng'eyo ibaada gifuula eyenkizo baba just shaitani yebetutawaanya. Nawe yali atemaatema ensi ezimu n'agamba ffe Uganda twakwata kimu Ramadhani weggwa abamu tebaddamu kusaala, abalala tebaddamu kusoma Qur'an, abalala tebaddamu kola mpaka mu Ramadhani. Kitegeeza tya abo basinza season Allah mwe bamusinziza mukka abaffe Allah abeerawo mu Ramadhani. Kati ate obusiraamu bwana dhama bwatuteerawo seasons ez'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Naye okukitegeera obulungi katusooke tutegeere ma huwa al-ibada, okusinza kyeki. Al-ibada ekiyitibwa okusinza ismu jami'un, linnya libuna, ismu linnya jami'un libuna ligatta bino bye tugenda okwogera wammanga. Ismu linnya jami'un ligatta fi kulli ma yuhibbuhu Allahu, mubuli kintu kyonna Allah kyayagala, wa yardahu irenge kyo Allah kisiima. Gwe buli kyomanyi nti Allah kyagala era Allah kisiima, hadha huwa al-ibada, okukubeera kusinza. Bwe bagamba nti ekyo Allah kyagala, Allah ayagala abagaba, buli lw'ogaba olina wuzu tolina n'obaako gw'owa. Owadde wa Luganda oba si wa Luganda, owadde musiraamu si musiraamu, kasteba nti nno ogabye kuba okugaba asadaqa Allah kyagala. Oyina ky'olongoosezza, oyina b'oyisizza obulungi al ihsan Allah byagala. Allah ayagala tulongoose okulongoosa wakati waffe ng'abantu sikyekyokkana n'okuseeseetuka kuva ne ku bantu okulongoosa ne kudda ku bisolo ne ku binyonyi. Buli w'olongoosa yobeera mu ibaada. Mulimu ebintu ebisinga bye tukola naye ng'omuntu asuubira takifunamu na mpeera, naye ng'ayina empeera nnyingi nnyo mu maaso ga Allah ng'okikolanga
ngochikola nga ngoluso oli asobola n'okuba akikola for daily basis, ayinza okuba akikola nga temanyi nti nnoe kino nakyo Allah akyagala, naye ng'empeera omusajja oyo n'omukyalo oyo zaafunaawo mu mulimu ogwo. Sovula Abubakar sallallahu alayhi wasallama yatugamba nti la tahkiranna min almarufi shay'a, tekwerangako n'onyooma akalimu konna, tonyoomanga akalimu konna nga kalungi. Mukasa sallama bw'atugamba tonyoomanga, atuganye okunyooma akalimu konna, akalimu ako nga kalungi. Okumanya yatugana n'atujjirayo n'atugamba walau antalqa akhaka biwajihin taliq, newankubadde kusisinkana muganda wo yenna gw'oba osisinkanye, biwajihin taliq, n'omuteerako ka smiling face, biwajihin masurur, n'osisinkana muganda wo omusiraamu n'omutoolera salaamu, musalaamu gy'omutooledde oba tonda mutoolera na salaamu, n'olaga essanyu, just smiling face, omulimu ogwo gubeera mulungi. Nabbi sallallahu alayhi wasallama atugambye togunyoomanga, bimaana ofuna empeera. Lwaki ofuna empeera? Allah agusiima, Allah agwagala. Kakati ekiyitibwa okusinza isimu jamiu, linnya limuna likulli ma yuhibbuhu Allah, ku buli kyonna Allah kyayagala. Buli bagambanga nti ogwo ekyo Allah akyagala nnyo, akola kino, omuntu waakola omulimu gundi ne gundi Allah amusiima. Oba ne bakuwaako nti aba Allah yasiima abaakola weebati ne weebati, manya nti eyo ebeera ibaada, kubeera kusinza. Kakati ne batugamba okusinza okwo kubeera mu biki? Minal aqwal, mu bigambo. Mu bigambo waliwo ebigambo byojja okwogera nga Allah subhanahu wa ta'ala abyagala, nga Allah subhanahu wa ta'ala abisiima, nga Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, nga abisasulako empeera ennene, naye nga bigambo bugambo. Nabwe kityo muli ebigambo ebyo ebimu byetwogera ebeera ibaada. Sijja kwerekayo kati na wano ndi mu ibaada, ndi mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala, kuba ndi mu kusomesa ddiini ye, ni mukusaasaanya ddiini ye. Abantu bangi Allah baalungamya, baalungamizza nga bayitira kuno ku GTV. Ayali tasaalanga kati asaala, eyali tayagala busiraamu agati sibitegeero nga kati abwagala, naye nga just ateekako butesi TV ye, oba si kye kyokka, emisomo gino tegikoma ku TV kokka, tuina platforms za GTV, ne bajongera ku platforms za feza social media za GTV, naffe ne tuzongera ku platforms za feziri personals, ku WhatsApp, ku Facebook, ku YouTube za fe, nijibirange emisomejo gitambula. Olina omusanga gamba seka ze nkufollowinga, naye nze sinze nkufollowingira kuno, nze nvuga guni, naye byonna mbifuna. Naye alhamdulillah mwebale tusomesa, mukyusiza obulamu bwaffe. Kakati ereebeera ibaada kubanga Allah kyayagala. Allah ayagala nnyo tulagirira okukola obulungi, naye tojja kulagirira muntu kukola bulungi okujjako ng'oyogera, okujjako ng'okozesezza bigambo nga bye tukozesa. Kati ebigambo nayo ibaada, nako kusinza Allah. Kyovulaba mu bigambo olw'okuba nti kubamu okusinza Allah, mulimu ebigambo byogenda okwogera ng'ofuna omusango mu maaso ga Allah, ngeri ogenda kubonerezebwa mu maaso ga Allah. Naye nga ki ekigenda okubonereza? Just kigambo eki. Ate era abantu bangi abagenda okuyingira jjana nabo lwa kigambo eki? Weerabidde hadithi y'omubaka sallallahu alayhi wasallama, tuli ku kigambo. Weerabidde ggwe omuwalimu andi andaba eyo, ye ate ggwe omusiraamu waffe, omusiraamu omulungi ali eyo atulaba ku GTV. Weerabidde hadithi oyo mbaka sallallahu alayhi wasallama, Allah wa mbaka sallallama atugamba man qala, uliriza guno si mulimu, just kigambo. Agamba man qala akhiru kalamihi, man qala akhiru kalamihi, oyo yenna agamba ekigambo kye ekisembayo, bimaana n'asembyayo ku lulimi ekigambo kino,
La ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kigambo bugambo. Allah nakikusaddakira fenna tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akituwe. Naye mu bigambo byo byoyogedde obufukunya. Gwe teebereza bukyanga otandika kutandika kwogera. Da, ma, simanya tata n'omuyita ti. Dada, dida, dida, dida. Ebyo no kuva gye twatandikira tuli bamyezi. Buli omu omuzadde omanyi omwana engeri gy'atandika gy'atobamu atandika okuwatera ebigambo. Paka n'olwaleero buli omu emyaka gy'olina. Buli omu andaba ku GTV naawe ampuliriza omanye emyaka gy'olina wakwogera ebigambo bimeka. Bukadde bumeka obw'ebigambo bye waakafukumula. Mu byo mirimu okutendereza Allah. Mu ebyo ebigambo mulimu ebivuma. Mu ebyo ebigambo mulimu ebikujja mu busiraamu. Mu ebyo ebigambo mulimu ebinyiiza Allah. Mulimu ebinyiiza bantu banno. Mu ebyo ebigambo mulimu ebitasaana. Mu ebyo ebigambo bigambo bugambo. Just words. Naye uliriza ti ebigambo byonna byonna byoyogedde. Ebigambo byonna byonna byoyogedde ku mwaliro gw'ensi oyina emyaka ana, oyina asatu, oyina abiri, kale oyina kinaana, oli nkaaga nsanvu, buli omu emyaka gy'olina. Ne Nabbi sallallahu alaihi wasallama agambye mu bigambo ebyo byonna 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 byoyogedde si bikulu, wabula Allah waakuwa omukisa n'akuwa tawfiq n'oteeba ekigambo kino nti la ilaha illa Allah, teri asinzibwa mu butuufu bw'okusinzibwa illa Allah, okuggyako Allah dakhala aljanna. Ekyo kyokola okuba kyosembezaayo biri ebirala byonna byoyogedde Allah tayagala kubimanya, akuwa buwijjana. Ibada mu bigambo. Tulina ebigambo ebirala hadithi tujja tuzisoma. Ebigambo Allah byasinga okwagala, ebigambo ebizito ya mizaani y'omudduku ya ebigendo zito ya mizaani y'omudduku ya yaumul qiyama, ne bajjangu mbaka sallallahu alayhi wa sallama abitusomesa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tulina ebigambo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Ebyo byonna bigambo. Ebyo byonna byonna bigambo byetwogera ebiyita ku nnimi zaffe. Bigambo. Naye tubeera mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Okubeera ku tasbih, tahalil, tahmid, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Bigambo. Qira'atul Qur'an, ibada ezo zonna za bigambo. Naye abaffe gomanyi bimeka byoyagadde Allah empeera z'oba ofunye olw'okuba Allah byagala. Kati kyatugambye nti likulli ma yuhibbuhu Allahu, mu buli kino Allah kyayagala, minal aqwali, mu bigambo. Mu bigambo tuba mu kusinza Allah naye nga tuyita mu bigambo, era Allah n'abyagala. Era mu bigambo ebyo mulimu byetwogera nga twekingiriza abalabe ne shayatin. A'udhu bikalimati llahi tamma, bigambo. A'udhu bika bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ze Allah yammalira. Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Notambula nogenda lwakwogera bigambo bismillahir rahmanir rahim, newekingiza shaitan na bigambo a'udhu billahi minash shaitanir rajim. So min al aqwali, mu bigambo. Wal af'al, si kyekyokka, ne mu bikolwa.
waluo nga tojja kubako kyoyogedde wabula ng'ogenda kukola bukozi mulimu gw'okoze na mikono gyo Allah akuwe empeera ng'oba osinziza Allah subhanahu wa ta'ala. Mathala obadde otambula nosanga oba kinnya mu kkubo oba bana abavuga amayinja yabadde agenda tipe etwala ejinnya limu ne livaako ne ligwa mu kkubo makkati. Nawe obadde ovuga emmotoka yo oba oli ku bodaboda oba otambuza bigere n'ofuna munyoga naye ejjinja lino lisobola okukoona abantu n'ova mu mmotoka yo oba n'ova mu by'obadde okola n'okwata ejjinja eryo n'olisitula n'omala olisitula n'olijjawo n'oliteekawo olaba we litasobola kukosesa bantu. Mwana wattu, eyo ibada, eyo ibada nkulu nnyo kubanga ojje ekinyiiza mu kkubo tumitul adhami ani tariq ojje ekinyiiza mu kkubo ky'omwana yali badde alyekoonako obali yali badde lisobola okuleeta Allah nayisizaako accident oli nalyekanga omulundi gumu okukakkana mu kulyekanga agudde ekigo amaze okugwa n'obuse ate alina okugenda mu ddwaliro kati ebyo byonna byonna ekikolwa ekyo ky'obeera okoze just guba mulimu gw'okoze neebeera ibada kuba kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Ate era waliwo lwe byegatta mu mulimu gwe gumu ebigambo n'ebikolwa n'obanga era oli mu ibada gamba ng'okusaala okusaala tulinamu ebigambo tulinamu n'ebikolwa okukola hijja baganda bafe ababadde mu hijja babadde ne babadde bakoze okudduka Swafa ne Marwa okudduka okukola tawafu okwetoloola Kaaba biba bikolwa n'ekugobererwako waliwo n'ebigambo bye boogererako labbaika Allahumma labbaik ebyo ezo zonna bigambo n'ebikolwa mu mulimu gutya mu mulimu gumu. Kati wamala tunyonyola ibada ne batugamba nti adh-dhahira ng'ebigambo ebyo n'ebikolwa ebyo ng'obikoze mu lujjudde nzo okubikola ng'abantu bakulaba walbatina obanga weyawudde obikoze wekka weekwese weekwese nga n'omukyala wo tamanyi kye wakoze n'abaana bo tebamanyi kyokola ngira otulaba abasahaba bangi bakolanga ibada zaabwe fissirri mukyama bakyazuukanga ddi nti nno ye be baalinga babikola ku mbeera bbiri eitha ng'omukyala yamulabanga obanga yamalanga kufa babadde atuusaako saaviisi eyo nga tebakyafuna saaviisi. Ekyo nno nakyo kikulu nga babaddenga awa saaviisi eyo nga tebakyagifuna tegamba lindako kakati ennaku ziri bbiri tetufuna kino alabika mumurushidi bulijjo yakikola bambi bara ne bakusabira kakati kyebatugamba nti eyo ya ibada kwekusinza ismu jamii fi kulli ma yuhibuhu llahu wayardahu min al aqwal wal afal adh-dhahira wal batina. Kati nga tumaze okumanya ibada kyeki kati ate tugambye obusiraamu bwana dhama bwatuteerawo sizoni ez'okusinzizaamu Allah subhanahu wa ta'ala bimaana nti bulijjo tukola ebigambo ebyo bulijjo ibada tuzikola naye tuwetutuukamu ebyo ebiseera tulina okwesiba ebbiri nga buli omu waamanyi abasuubuzi mumanyi kye bayita sizoni buli kanaku ngulawo edduuka buli kanaku oggulawo edduuka n'okola naye buli omu kyatunda na buli omu omulimu gwakola wabeerawo akaseera w'oyingiriza ennyo ssente oba abantu we babeetaaga ennyo saaviisi zo oba we baba beetaagisa ennyo komodite zo kati ekyo kye bayita sizoni. Kakati naffe Allah subhanahu wa ta'ala yatuteerawo sizoni eno ekisookera ddala yatuteerawo sizoni zizino ze tugenda okulabako kuba tuli ku birungi ebiri mu busiraamu busiraamu bwatuteerawo sizonizi mu sizoni ezo yazituleerawo ekitookera ddala birahmatihi jalla ula li ummati muhammadi sallallahu alaihi wasallam
uroku sasiro kunji enyo Allah subhanahu wa ta'ala kwalina eri abaddu eri abaddu abaddu be abechibina kine kya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala na tutera osizoni ezo ezokusinza bimaana nga sizoni ezo wezituuka empeera ze tufuna amagoba ge tufuna luli tubadde tufuna amagoba amagoba tubadde tugafuna ofuna yo lukumi kanalaga kati we mtu ukamukaseera kano amagoba mugenda funa nga mutwalo mutwalo bilunaku era sizoni ezo ziriko period specific period of time zirinako time wengere ngawe tugenda okuziraba inshallah taala nti achi no cha season zineno season ya naku bweziti cha teno season okujifuna mo inajikolera mu kifo bwechiti babitegereka bulungi aino season ya misana munaku bweziti ya misana eno season ya chiro munaku bweziti mu mwezi bweguti mwaka buli mwaka naberanga yatutera obirahmatihi olwokusasira kwe wa afdali onokulungi bwe olwobulungi bwe Allah subhanahu wa ta'ala bwatu agazira bwatu linako nabwe kityo nga lwaki azituterawo tuleme kwekwasa ku yaumul qiyama ho ako kakulu ne obako tegede mu programu yolwalero zekankolera tobonne kwasaki Luwacha zitutera wo alla yakun tuleme kuberanga tumwe kwasa ku yaumul qiyama tia Allah tetwai na mukisa kalifo mukisa twali bujewa nga banabbi Nuhu alayhi salatu wassalam wabawanga zange miaka 10 kakati nze wampanga ze miaka nkaga ndi kibye nali koze ebyekana kanane nabantu banabbi Nuhu byoke nyingire jana kubomba kasa salama muhadithi ya tugamba tia obuwangazi obuwangazi bw'abantu b'ekibiina kye kubanga hadha huwa akhiru zaman gwe guno omulembe ogusembayo la nabiyya ba'dahu teriyo nabbi mulala yenna agenda kujja ba'da rasul sallallahu alayhi wa sallama agenda kujja luvanyuma lwa nabbi wafe Muhammad okusasira n'emirembe mbere kuyi taliyo bonna abayita idha abayita nti bannabbi babeera babukuusa babeera babulimba era bwe babeera mu nsi ez'obusiraamu eziramu za shariati lislamiya nga si wano Uganda mwana watu baba balina okubeera nti nno babonerezebwa oluvannyuma bada oluvannyuma lw'okubakolako dawa ne batunne tubaluuma ne tubabuulirira bwe balemerako n'agamba nze ndi nabbi mwana watu alina okuweebwa ekibonerezo ekiweebwa omuntu eyeyise nabbi wahuwa qatu anquhu nga nera nakyo okubeera nti nno aggibwako nsingo bimaana yuqtalu attibwa naye tattibwa buttibwa waliwo abateekeddwa abakadhi abasajja abadaai abalungi bannatawhidi abalina osooka ne bamutuusa thalathat ayami ennaku ssatu nga tebamusegulira nga bwe bamubuulirira oba oli awo ng'ayinza okuba abadde abyogera bira ilimi olw'okuba abadde talinaako kumanya oba ayinza okuba abyogeza abadde abyogera lwa bwavu kumuwa intention nga we munamuggalira we mumuggalidde mu ruumu ng'eno ne mwogerako naye gyabaganze bane nadde nno sibitegeeza wabula nadde njala mbyogere nange nfuneyo ku ssente efa abaana bange babagobye tebasoma n'ebirala byonna kaakati nalabye nga kyensobola okufuna ewensobola oyitira weewano naye nga nze siri nabbi naye nabbi mumanyi asembayo nabbi Muhammad sallallama kati oyo tetusobola kumutuusaako bulabe kuba tuba tutegedde motivu ye kumuyamba nga ayambibwa nga ate nga agenda mu maaso nga n'obusiraamu bwe naye senga yabeera itakada nga akakasiza ddala tia ana nabiyun nze ndi nabbi ayi oba fihi nabiyu bada nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama
utiwali yon nabi omulala agendo kunjuru vanyumalwa nabi sallallahu alayhi wa sallama mwana watu oyo wachile mirako baada thalathat ayyan ruvanyumalwa naku satu na ingeze naku satu tebamu weza aba walimu aba runja aba da'i baba ino kumube irako nga webamu tunuza musongeze nja uro songeze talizimu paka wetukebe wetutegeera motives ze tutegeera ekinyusse lwaki alemeddeko era ne bamukebera bingi nnyo bamutwalako ne muddwali obategeerera eddala byayogera sibulwa simulwadde kuba ayinza okuba gwe muvunaana mulwadde ng'omutwe gwagulinako obuzibu kati yatwalibwa mu ddwaliro anaatwalibwa mu counseling zona processi nezikolaki kakati olw'okuba gwe guno omulembe ogusembayo mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti obuwangazi bw'abantu b'ekibiina kye zigenda bbeera baina 97 sana wakati w'emyaka 60 era ddayo otunuulire renji eyo abantu abasinga bafiira myaka 60 numbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafaina 63 Abakar Siddiq 63 Umar ibn Abi Talib Abu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu 63 Ali ibn Abi Talib 63 ne baswahaba abalala banji abali murenji yomwenkago mu myaka 60 then agamba au 70 na nsanvu yeyo range ye life expectancy life expectancy y'abantu b'ekibiina kya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si Uganda wabula mu nsi yonna. By the way, President Magufuli naye yali mu nkaaga we yali yafire Tanzania, yali president wa Tanzania. President Suhuru aliyokaa msikire Hajati Suhuru gwe yaddira mu bigere ndoza naye yali mu nkaaga mbaseera bidde oba yali ayingira nkaaga bwatyo. Kakati wotunulira life expectancy eyo ng'evira ddala ku ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswadiqul masduq omwogezi w'amazima alladhi la yantiqu anil hawa oyo atayogera nga in huwa illa wahayyuha okujjako nga kyayogedde bubeera bubaka. Mwana wattu kitumalira okutegeerera ddala nti byayogedde mazima, nti wetumala okukitegeera nti mbaga sallama gayogedde mazima twalivuganyiza tutya nga ebigambo bivudde mu nabbi atugambye abantu b'ekibiina kye myaka 60 atenga tulaba ebibiina ebirala ebyakulembera ebibiina ab'emirembe emirala nabbi Nuhu Ibrahimu emirembe egyo bawangalanga emyaka 10 emyaka 2 3 8 10 n'omusobyo twalivuganyiza tutya nabo okuyingira ejjana ife atenga Allah atugambye waja'alnakum ummatan wasata mwana watu mwena bafule ekibiina ky'omubaka Muhammad mulembe gwa nabi sallama nabafula abantu nga muli ba makkati liyakuna shuhadaa ala nnas mubeere bajulizi mubeere abajulira eri abantu ab'emirembe emirala. Bannaye mulembe guno Allah yagwagala tuli bajulizi, tugenda kubeera bajulizi eri abalala bonna ab'emirembe gya nabbi Nuhu gya nabbi Swalihi bonna ffe tugenda okubeera abajulizi kubaffe Allah yatufuula banjawulo yatufuula bamakkati tubeere abajulizi eri ebibiina ebisikoze ki ebisigadde ne twalibadde tujulira tutya ffe abawangaala emyaka 60 Allah n'atuwa Qur'anil Karim n'amalutuwa ekitabo ekirimu buli subhana malikul kudus ekirimu buli information yonna gye wali etaaze kuno ku mwaliro gw'ensi. Tolina kye weetaaga kuno ku nsi wa illa wa huwa mawjudu fi lqur'anil karim
okujja konga mwe kiri mu Qur'an yekitibwa ayagala history mwali ayagala science mwali ayagala mathematics mwali ayagala buli kimwe ayagala ebyokusuubula mu ebiri ayagala ebya socially embeera z'abantu byonna just in one volume mu kitabo kimwe kya Qur'an al-Karim byonna biri omwo kutufuula bamakkati kakati ffe ab'omulembe guno ogw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam olw'okuba tuwangaala tulina period of time ntono nnyo ku nsi ate nga wa maadhalika ejjana gye tulina okuyingiramu ne nabbi Adamu wamu ne nabbi Nuh alayhi salatu wassalaamu abawangalanga emyaka 18 emyaka 10 mmeka biris emyaka subhanallah nabo yejjana gye bayi ebbanga eryo lyebayi bwe babanga baali basaalanga omuntu yasalira emyaka 8 yasalira emyaka 10 era bagenda Allah kubala eswalazi za myaka 10 za myaka 8 neteeberezanga omuntu azisadde aba muswala mmeka nga buli kanaku asaala kakati gwe Hamza gwe ani awangadde ku nsi emyaka 3 tulina baganda baffe betwaziika nga bali myaka 2 abalala 18 abalala 15 bagenda kuvuganya batya nabali aba abafanga bali myaka 8 fe Allah subhanahu wa ta'ala wache natandikidde fe natwagala nnyo natuterawo mausimul ibadati natuterawo obusiramu nebutuwa seasons wal amakin ne mu bifo ebyenjawulo nti awo okolera wano ibada mwana watu ate mu season yenu kiyitirira ofuna empeera bweziti ne bweziti so balaze ibada kiki naye nga tekitegeeza nti sizoni zino mwe tulina okusinziza Allah mokka ti Allah wetumala okumusinza mweno sizoni kasitegwa nga tubireka tetuddamu kusinza nedda wano tuba tujja tusinza naye ekikulu kya byonna wetutuuka mu sizoni nga twongeramu amaanyi abasuubuzi buli musuubuzi wenjogera ku ekyo kimanyi aba amasomero gabeera maggule even the holidays ne waba ayingira mu season nti abaana bakomawo n'olaba akeetalo nakola innovation n'alongoosa buli kimu lwaki bakasitoma bakomawo niyingira mu season abadde avaawo ku saawa 10 n'atandika kuvaawo nnya za kiro abadde atuukawo ku saawa 3 n'atandika tuuka 10:12 lwaki ayingidde season ninga nawali emabega edduuka libadde nga liggule nawali emabega ofiisi ebanzigule era abawaali naye abatalina olusinnyo byakkola naye sizoni weyo etuuka mwana wattu n'abeera nga pulling up his or her stockings n'abeera nga asika mu maaso stockings n'ayongeramu amaanyi kakati naffe zino sizoni Allah subhanahu wa ta'ala yazituteerawo bazituteerawo kubeera nti nno wetuzituukamu tubeere nga tupulinga sizoni zaffe muzimu ku seasons eziri mu busiraamu omwana damu zatateekeddwa kubeera nga abuusaako maaso esookera ddala mausimu ramadan ye sizoni eya ramadan sizoni ya ramadan eyo wogitunuulira Allah yagituwa nga yannaku mbale bubazi yeke nyini Allah subhanahu wa ta'ala natugamba nedda muyingira sizoni ya ayuha alladhina amanu abange mwabakkiriza kutiba alaikum siyam kulalikiddwa kumwe okusiiba kama kutiba ala alladhina min qablikum laallakum tattakun ngawe kwalalikibwa kwaba ababakulembera muba muli awo mubeera abate Allah subhanahu wa ta'ala naye natulaga nti okwo okusiiba si kwa buli kaseera eyo sizoni siya bbanga lyonna natugamba ayama maadudati ekyo beerawo ngaokimanyi beerawo ngaokitegedde ti ayama maadudati ebbanga lye mugenda okusiibira kuno okwebwa tteeka kubanga mu sizoni zino yatuteeramu emirimu egimu nga gyabuwaze ekyo nakyo teeka kitegeera gw'omulabi waffe omulungi nabagamba wano wetutumulula topiki
tujigenda mpola. Tetuba angabali mkutu banti tugenda jisa marayizi inga nyo nedda. Wabula tugenda mpola tusoboroku vite gera. Tutambula mpola mpola eno GTV TV ya mwe. GTV TV ya mwe. Tetu inaje tulaga. Tetu jabi itabubwa. Iyo topic tujimale nedda. Tugenda mpola mpola teria tugoba. Obudde babu tuwa TV ya mwe. Era musindike ku sent ziyamba ku dawa machati ID kweziri ku screen yao ko soboro sindika sadaka yono gamba akakadde kankakano twalo janga 5 jijo twalo janga 10 jijo mtwalo gwange guguno olukumi rwange lulo lugende luyambe ku dawa no luteka ku simu eyo kuba no goberere ndagirire eri oko kuki kakati Allah subhanahu wa ta'ala weyatuka kusizoni ya Ramadhan na tulaga nnumwe mwabaddu bange abali eyo muizoloza ntino kigenda bera abada na abada ruberera na tugamba nedda ayama maadudat eno season jimba ojimba wadde na kumbale bubazi na mbale bubazi justice gabaga season ebaya na ku asatu mu mwako mulamba gulimu ennaku bisatu munkaga munnaku bisatu munkaga Allah subhanahu wa ta'ala na tujira mwennaku makumi asatu oba abiri mu mwenda nga ibada yonna gyokolera mu kisibo gyokolera mu mwezi gubera gwa mwenda shahr ramadhan mwana watu ebayanjawulo ebayanjawulo nyo season ti eraba dasaleri wanobo ino kuyongera mwamani natugambe iyo season ya bwateka we mujiyingiramu okusiba ko kwa bwateka olwokutwaga zisobulungi tugama mbamanyi zenna batonda abamu okusiba problem je muri naye kakati atenjagala muyingire jana kakati munino okusiba lwa kwampaka ya gara gana. Na hito faayogu wakutido gena kusivire na kuwaga. Obabili mumuenda. Kakati. Wamaru tula ganti okusiba. Okokoku abwateka. Katinatu wanatugamba. Ate buli akolera mu ibada. Ate mukubisizamu. Mukubisizamu ne mukubisizamu. I multiply. Multiplying amwe emirimu je abadde asoma Qur'an mbaka sasalama agamba man qara harufa min kitabillah falahu ashr amthaliha buli asoma ennyukuta emu mu kitabo kya Allah ine empeera 10 nagamba wala aqulu alf lam mim alfa sigamba nti alf lam mim eyo harufu wabula alf harufa lam haruf wa mim haruf zempeera 30 na yewo tuka mu Ramadhan zikubisibwamu ti wosoma ati alif lam mim waliba igobadofu na empera 30 wano Allah subhanahu wa ta'ala ava ku 10 zobadofu nye buli nyukuta empera 30 na kubisamu paka kunsa paka kurusamu up to 700 nagamba asome alif lam mim buli nyukta muwadde mpira bitano bitano huwa alghaniyu mdu wange yasibye okuva ku machi asibye subhanallah aina mitwale ebiri mu mpale aina akakadde mu waleti waba mukyala alina waka enkota yetoke mweri mu nyumba niwe yali badde wano niwe yali lidete lya mulaba naye ne yalese ate amaze okusala dhuhuri kati atasomye ne Qur'an muwadde buli mpa buli nyukuta muwadde bitano bitano novao na 15 sate wetaba Ramadhan ovao na 30 ndozo olaba season ya Ramadhan na tukubiriza okolera mu emirimu gyonna buli mulimu gonna gomanyi nti Allah agwagalira agusiima
nti kubanga iyo sizoni ya Ramadhan mwana watu kubera kunonya mpera. Allah na amanya na gamba kala bana abaddu bangi bamanyi bamanyi era we bana asiba kenna ku 15 nga basuli nanga baba bamanyidde njala baba bamanyidde okusiba na yimba agala bayingire jana banange Allah twagala toddeyo gwe muganda wange we nanda berampuliriza toddangeyo embeera olw'okuba Allah akugezesezza n'embeera n'ekunyigamuko n'otandika n'ogamba Allah alabika simu enkanya abantu baagi babyogera olina akuzza ebbaliaga naye seeka mu rushidi wallahi Allah nawulayira ate n'okulayira nalayiranaga wallahi Allah simu enkanya n'omubuuza ti o sinzidde ku ki nagaa naye gwe mu rushidi omanye ebizibu byennina nze kale neetaaga just emitwalo 20 oba 15 ne Allah taba ino buumbi we sente laba yongera sente na agakurukusa namugamba Allah mwenkanya Allah mwenkanya wabula isbir gwebera mugumikiriza musabe agenda kwanu kula yama nedda Allah laika Allah si mwenkanya ogakati Allah watabe mwenkanya goroza ni mwenkanya Allah mwenkanya naye lwakuba akazito oluusi kabaakolaki kabeera alimu kamulowoozesa n'aseeseetuka bambi musajja wattu n'aseeseetuka bambi mukazi wattu n'afulumya sitatimenti ennene bw'etyo so kakati ebyo fenna Allah atumanyi Allah n'agamba nedda kakati mu Ramadhani muno mwennyini nnyini mbawadde ennaku 329 kati batuuse mu 10 erisoose 15 basudde nanga basudde nanga naafu Allah naatuga kati zine nnaku ezisemba ye 10 ekiro kyazo kya bei nnyo kati waliwe mamba denga bateni teno kati ngenda gabanga 10 naafuule ekireki mu nnaku 10 ezisemba yo mu biro nga bya bei nyo nga buli kalimu konna kokoleramu akarungi asomera mu Qur'an ayimirira ekiro asaddakiramu akoleramu ebuluga okuyunga oluganda akola buli muli muli mugonna nga mulungi nga Allah akukubisizaamu kubanga ye season na tuteramu n'ekiro saba kiro kabaka w'ebiro byonna mu mwaka omulamba wa huwa lailatul qadiri nacho nakiteeka mu nnaku eze 10 za Ramadhan era olwotwagazisa ebirungi gamba naye kino ndo sijja lubalaga lubagasa salala gamba falitamisuha fi asharati lawakhir ekiro ekyo ekijjudde obulungi mukinoonyeze mu nnaku 10 erisembayo bimaana asobola okwefaako mu sizoni eno nga tugikomekereza eya Ramadhan faayo nnyo obere ngononye ebirungi bino ebiri mu kiro kino bimaana kimine ebiro byonna byonna weefeeko oyimirire eko ekiro saddaaka nnyo era obulungi budda gy'oli lwaki kutulumirirwa Allah atuteerawo sizoni zino ez'okumusinza naye nga tekitegeeza nti emabega obadde tosaala tekitegeeza nti emabega obadde tosaddaaka tekitegeeza byonna obadde obikola naye w'otuuka mu sizoni you have to pull up your stockings. Tugenda tandika ne sizoni ey'okubiri mu darasa ya fene dirira tujitemeeteme bulungi nga tetupapa insha Allahu ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta ولا رد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بقام إن شاء الله تجتاني كان السيزون يوكو بري يوكو سنزام الله سبحانه وتعالى نيوتو جرابي سيقدز الشيخ حمزة مرشدي بسورة President Chigoroba Matali Group Limited. Madene mgana wange Rashidi Chiwanuka kukamira ne Hajja Titubi Hadia Muhammad Jalimu Control Room. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. GTV for Unity and Development.